Minisita w'ebyobulamu mu Bwakabaka bwa Buganda Oweekitiibwa Kotiliida Nakate kikomeka atuuse ku ssaza ly'e Busujju ne Ssingo n'alambula eddwaliro lya St. Jacinta Center 3 wagenda okutegekera olusiisira lw'ebyobulamu mu Busujju. Ono era alambudde eddwaliro lya Ssaabasajja Kabaka erizimbibwa mu ssaza ly'e Ssingo ng'asisinkanye inginiya addukanya omulimu guno Ssaalongo Haji Zakariya Mukasa ng'era amunnyonnyodde omulimu we gutuuse. Era n'emabega we ate waliyo amuddukanya. Obeddagali batuuse okugaba ebivudde mu store yandibadde nga ka famasi akati ateko kalyawo. So watunawo omulyango n'ebiwingi era waliyo era n'eno we tugenda era nawo. Minisita akubiriza abantu ba beeno okwekuuma nga balamu n'okwekebeza endwadde buli kadde. Mundaba kujja kwejjanjaba. Nsaba nkubira omulanga abantu basaabasajja tubeere balamu nga tulya bulungi nga tukola ebyo ebiweesa obulamu okukola dduyiro ebyo bibeerewo kwegamba wano katugambe nti n'embeera ebeere yakujja nti oba kwekebeza kulaba nti oli bulungi ate era n'otambula ku ngeri ey'okukuuma obulamu. Nga 9-10 omwezi guno kagenda kubeera keetalo mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'e Busujju ng'abantu bafuna obujjanjabi obw'obwereere ku ndwadde ez'enjawulo. Eddwaliro lya St. Jacinta Center 3 erisangibwa mu Town Council ezigoti eriwulidde empanga oluvannyuma lw'Obwakabaka bwa Buganda okusiima olusiisira lw'ebyobulamu okuluteeka mu kifo kino. Wakati mu keeterekero Minisita atwala ebyobulamu mu Bwakabaka bwa Buganda Oweekitiibwa Kotiliida Nakate kikomeka atuuse ku ddwaliro lino era n'alirambula embeera gye ririmu. Asabye abaami abakuliridde mu myaka okujjumbira okulusiisira luno okwekebeza obulwadde bwa prostate cancer. Jjango muntu akula abasajja abakuzeemu mu myaka 4 n'okweyongera waggulu. Kati y'ensonga lwaki tubakoowoola. Twagala abantu baffe bonna bonna eyo mu Busujju naddala abaami ebikwata ku prostate. Leero bannaye temusigalayo. Obujjanjabi we buli, okukebera we kuli, mujje abavubuka mugabe omusaayi. Mujje babakebera amaaso olunaku lwakwosa nnaku bbiri tutandika nga 9 ate tumalenga 10 mu bukereze wankokola mujje wano mujjanjabe Ssaabasajja. Ono awerekeddwako omuwandiisi w'enkalakkaliro Oweekitiibwa Josephine Ssemandantege n'omukungaanya w'ebyobulamu David Muwonge era nga baaniriziddwa omwami wa Kabaka amukulemberako essaza lino Kasujja Maka Ssingo Kaberenge ow'olubiri ssaako n'olukiiko lwe. Kasujja n'olukiiko lwe beebaziza Minisita Kotiliida n'Obwakabaka bwa Buganda okubawa omukisa ne babasembereza olusiisira lw'ebyobulamu mu ssaza lino. Minisita w'ebyobulamu wa Ssaabasajja Kabaka era kakaba n'ebyenjigiriza n'ofiisi y'Nnaabagereka azze kwano ku St. Jacinta Health Center 3 ezigoti dwali twatandikawo wano okuyamba abantu baffe abantu ba Ssaabasajja Kabaka ne Kabaka eryaggulwa Dr. Beni Mukwaya kyali Minisita w'ebyobulamu 2023 ate era Ssaabasajja Kabaka n'asiima n'asimbako ejjinja nga aggulawo maternity ward byajja okulambula Busujju 2026. Tebaza Minisita n'Obwakabaka bwa Buganda okulaba nga butwadde olusiisira luno okulaba nga abantu ba Kabaka babeera balamu. Mulamu akola nnyo, mulwadde takola, ate omufu takolera ddala. Minisita bw'avudde mu ssaza ly'e Busujju ayolekedde mu ssaza ly'e Ssingo n'alambula eddwaliro lya Ssaabasajja Kabaka lyazimbira bannassingo erisangibwa ku kitebe ky'eggombolola ly'e Busimbi. Ono ayaniriziddwa amyuka mukwenda asooka Kajimuddewo n'olukiiko lw'essaza ly'e Ssingo. Amyuka mukwenda asooka Kajimuddewo ng'ali wamu n'olukiiko lwe beebaziza Ssaabasajja Kabaka olw'ekirabo kye yabawa eky'okubazimbira eddwaliro. Beebaza Ssaabasajja Kabaka kuba kuno kino kye tutuuseeko tetwakisuubira. Bannassingo njagala bagumya Ssaabasajja Kabaka kino ekirabo kyatuwadde ate kyamaanyi nnyo kubanga kulaba nti ebyobulamu bigenda kubeera nga ffenna mu Ssingo nga bye bigenda okuba nga bye bisinga okuba nga bye bikulembeddwa obulungi. Osooka okusiima Ssaabasajja Kabaka ekirabo kye yatuwa eky'eddwaliro ery'ebyobulamu ate n'ensiima ne minisita azze olwaleero okujja okutulambulako Minisita Kotiliida Nakate kikomeko. Tweyanzeege ffe bannassingo bannamityana. Kalonna Kibuule y'abaddeyo ku lwa Deuta TV amasukkulumu.